muri kuyugana lifestyle amanya nze sega amulishidi mwe bale kulaba kosa no kugoberera olunako olwejjo nabakoledde emboozi ya pastor oba musumba Yesu muto Yesu muto ngabazadde okwabadde Grace Jane adna chigudde chibirige kosa ne no mwami we amanyikiddwa nga chibirige Joshua ngabano bebavudde mauli ne bagamba nti mbutufu omwami oyo Johnson Norman ogora yatwala muwala waffe kati myaka musanvu tetumulabako tetumanyi wajali kati nonno poliisi kosa ne meya wasaidize ye chengera asobodde okubanga ayingira mu nsonga zineno nga bagamba mbutufu okufana obutanyagwa katubeeko kituyamba family eno tubeereko ne kituko nonno akola ku nsonga z'abaana ku poliisi yebulenga amanyikiddwa nga Juliet Kachu yabuddeyo n'agamba nti mbutuufu ogwasembayo bakozesa omusumba Yesu muto endagaano nga disitulikiti buli mwezi abazadde balina olaba muko omwana waabwe omulundi gumu wano n'agattako n'agamba nti kati ensonga azizemu era bagenda bbanga bazitambuliza ddala bulungi nnyo. Kati nonno abazadde bayongeddeko nti omusumba Yesu muto takoma kuvvoola bobokka wabula ne bazadde b'omukyala Grace Jane Nakigudde naba abakubira amasimu n'abavuma era n'abawemula taata amanyikiddwa nga Sekiziyivu agasseko n'agamba nti nze mbutuufu nswala era mpulira n'ensonyi olw'ensonga nti omwana oyo atukubira amasimu n'atuvuma n'atuwemula kati olaba maama yawulira ennaku nga bamuvuma kati olwo jjajja w'omuwala Jacqueline Nakawooya olowooza ye aba awulira atya kati nonno beba abako abatawona oba batawena kati twebuuza nsonga kyoba eriwo oba kiki ekiri emabega naffe ne gyebuli eno tetumanyi buzibu ki era kyavudde ku ki naye tutunulira bitunuulire lugamba kale ekijja kyekijje nonno amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano omwami Luke Weyisigire yagasseko n'agamba nti bayise omwami oyo Johnson Norman Ogola ajje ku poliisi yebulenga yewozeeko annyonnyole era basuubira okuba nti nno olunaku olwaleero agenda kweripootinga agendeyo annyonnyole ensonga ziri ku ki obuzibu buvudde ku ki bannange byebye biri mu bantu byebye bituuse omuntu tebakyaliko nti ono musumba ono sheikh ono ali bwatyo babwati kati gwe oba okyali eyo ogamba mbutuufu mwanange mazo omwezi simuwuliza ebiri simuwuliza kati ono babadde bafumbo emyaka musanvu naye maama watuukira ovayo n'agamba mbutuufu njagala mwana wange bampeta Yesu muto bamugatta n'omukyalo oyo amanyikiddwa nga Jacqueline Nakawooya naye kati mbutuufu okutuusa olunaku olwaleero tebamanyi mayitirege tebamanyi wajali tebamanyi naki kyebazaako kati webadde bikyali bityo waliwo omuntu omulala omu afiridde ku mulyango gw'ekkanisa ekkanisa eno nonno emanyikiddwa nga Dunamis Church erisaidizaawo eganda ganda ndowooza kiri mu Nansana yes da ganda kiri mu Nansana kati afiriddewo amanyikiddwako nga Nasanga Esther omukyala Nasanga Esther ogola bakawo mu kifaananyi yafiridde ku mulyango gw'ekkanisa ekkanisa eno esumbibwa omusumba amanyikiddwa nga Pastor Sekanyo Moses kati nonno ono poliisi emukutte agende abeeko byannyonnyola agenda abeeko byannyonnyola poliisi omuntu ajja atya okufiira ku mulyango gw'ekkanisa okitegedde bulungi nnyo kati nonno abatuuze waneno tebabadde bamativu bagambye nti amakanisa ganeno agamu gayitiriza bannanga okuwabya abantu omuntu n'alwala sirimu omuntu n'alwala kansa obaki oba ekizimba mu kifo ky'omwadimiringa agende mu ddwaliro wabula bo bamugamba bugambe nti yesu ajja kuwonya yesu awonya yes kituufu yesu awonya era jjanjaba naye katonda ayamba yeeyambye bwe togenda kubeera awo ogambe nti ofunye obulwadde bwa sirimu kati yesu kamusabe ankolere no
oina sababu wangazi nga ogenda okumira ARVs osobola okuwangala mulamu bwensi buneno oba kansa owulira kansa bagamba tawona kati mu kifo kyogenda ne bagenda nga bakujjanja abampola mpola neddagala osobotereera gwe n'ogante ogende ku kanisa kati gaago bagaggala sawa zineno tebakyayingiza muntu n'omu kali naye mutuufu abatayina weyetetenkanyiza weyeyiiza kati nina n'omusumba gwe nalaba nga bagenda dotudo ajja kusabira abendigazi ziyali asumba kati agenda dotudo n'agamba ahawo ina kizibu kindi kino n'asimbula esaala eddakiika nga abiri oba asatu then oluvannyuma n'omuwayo transport gumu oba ebiri okyoba bulungi nnyo abasumba bonna bonna si bakyamu wabula waliwo abo abeerimbika mu basumba ne balaga nti nno bo bali ku saidi entuufu oli n'abeereeyo mabega kino ne kino kati wuuyo omukyala omukyala n'assanga Esther wabanga afiridde ku munyawo gw'ekkanisa kitegeeza mu kifo ky'ogenda mu ddwaliro ye yalowoozezza nti wenna agenda wano ku kkanisa weewali omwoyo omutukuvu weewali amaanyi ag'enjawulo era njasobola okuwona n'okusurvivinga mwattu asobola okuba nga yatuuseo nga takyalina n'amaanyi ga kola kino oba kiri oba kiri kati gw'omusumba eyamubuulira enjiri n'omulaga nti wano ekkanisa yammwe liringa ddwaliro mu butuufu kati waliwo abasumba abamu kati nga olaba omusumba Robert Kayanja Robert Kayanja akulaga nti bw'oba wamenyeka amagulu genda ku kanisa ye bw'otuuka ku kanisa ye ogenda n'akagaali k'obadde otambulirako omala kutereera n'owona amagulu ne gabeera nga tegakyakuluma akagaali n'olyoko kateekawa wali ekyo kitegeerekika okiwuya bulungi nnyo nti ozze ku kanisa okutta emiggo oli mu kagaali yes kati bw'omala okutereera n'omanya nti kati nteredde nsobola okutambula emiggo nsobola ogiteeka ku bbali there and then osobola okulekawo buli kimu kubanga wajja totambula kati otuuse ekiseera okola ki otambula ekyo nsobola okiraba nti kyamagero ng'akagaali okalese gwe yajjira ku miggo naye muganda wange gwe okujja nga mu butuufu okuva ewajja mu kkanisa eyo weeyongera kuba bubi weeyongera kuba bubi weeyongera kuba bubi kati ebintu ebimu era weegendereze kati amakanisa agasinga wano wabeerawo ekkanisa ng'okumpi waayo baateekawo eddwaliro gwe weegendereze omuntu yenna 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 nga musawo ng'era ali mu bizinensi ey'obusawo okifuna bulungi nnyo kumpi n'amakanisa ago waliwo amalwaliro n'olibanga siddene naye nga ttonotono waliwo amalwaliro lwaki gakuyambako nti omuntu oyo singa embeera eba ebize basobole omuddusaawo amangu naye weekanga nti omuntu akoze eddwaliro owulira bulungi nnyo manya ekkanisa ekkanisa gy'akoze eddwaliro eriri okumpi liri eri kitegeeza essaala singa eba egaanye okumutuusaayo mwattu kiba kizibu kitegeeza sootuuka nkola ki kati ebintu birina kukola bibiri omuntu in fact twali badde tusanye na tumusabire tumutereke sala ngali ku kitanda bwabeera ku kitanda nga jjanjabibwa awo pastor je agambe mukama fuka kama futa kino ne kino ne kino ne kiri awo tutegeere nti mu butuufu omusumba ono kyakola gye kiri dhani okugamba olinga waliwo okuba nti weetaaga ekicupa y'omusaayi oba ekicupa y'amazzi nga bye birina okuzengula kati mu kanisa tebiriiyo so siriiwo ng'avumirira amakanisa wabula ndiwo kuvumirira ababasumba bonna bonna abawabya endiga naye ng'ekituufu mukimanyi so mwenna abasumba abakola ekituufu kirungi nga omanyi nti omulya mmamba ab'omu n'avumaganya ekika so kyonna kye mukola okuli ow'emyoyo n'okuzza abantu engulu kubagana amakanisa gazzaamu nnyo abantu hope nti bw'ogenda mu kkanisa mutuufu naddala gagatuuza abantu abangi buli omuntu wajja n'asumba n'asabisa n'omuntu abadde alowooza okwetta akivaako n'amanya nti wakyaliyo essuubi n'omuntu omulwadde w'obulwadde amanya nti waayi wakyaliyo essuubi n'omwavu n'alemwa okubba kuba atya omuliro n'amanya nti wakyaliyo essuubi kituyamba enkumi n'enkumi okubeerawo nga mwattu tebeenyigira mu bumenyi bw'amateeka era tebabeera boonoonyi gwe tuukayo aba abantu bonna abasinga obungi bolaba mu kanisa oli ajja kubeeramu ng'atudde nti nze nali mulogo n'endokoka nze nali mutebu n'endokoka nali mubbi n'endokoka kitegeeza kiyamba okuzza abantu engulu era ne badda obujja.
kirungi nnyo. Naye ekibi tukyogerako nti kibi. Kale bannange mukyuseemu mutereezeemu ko ekintu kyammwe kisobola ottambulira ddala bulungi muleme kivumaganya. Kati ensonga nga zikyali bwe zityo Kabaka wa Buganda Empologoma Ronald Muwenda Mutebi yakomyewo wano e Uganda lwabadde lunaku lwakutaano. Baamuyisiza eri ku kisaawe ky'entebe eri ku VIP section eyo waita abakungu eyo gye baamuyisiza n'akomawo era amawulire gavuddeyo gaalaze nti nno embeera gye yagenderamu eyinza okuba nga teyali nnungi nnyo newankubadde teyali mbi nnyo. Naye ate kati akomyewo at listiko ng'afuje ku njawulo. Abadde mu ggwanga erya Bugirimaani eno gye yagenda okusinkana abakungu ab'enjawulo. Awo ndoze jimu kunsongeza mutwala emu yaliko okulaba obulamu bwe buyimiridde butya kifuna bulungi bongera omuwako ku medical then n'okulaba ezimu ku projects eza Buganda sides eyo so tukuyozayoza era twagala mbutuufu Katonda kutukumire Kabaka waffe Kabaka takula Kabaka buli mwaka gweyongerako awawezeze emyaka 65 ejobuto. So wangala aibene maguru nyondo. Kale nze segawa mulishiti. Webade kulaba kosano kugomera.